Yigwa Luganda mugabo tikide. Amikono jafa abatula bakubokedde TV mbaniriza mu katundu kaffe aka Yigwa Luganda. Nganze Kirwana Sozi tutunulira ebisoko bya Baganda ebirimu akigambo kulya. Waddenga tibitegeeza kulya nenga birimu ekigambo kulya kakati okugeza. Bwenkuwa ekigambo ngo kulya amatereke tojja kulaba mu kigambo tojja kulaba mu mbeera ya kulya. Tujja kulaba mu mbeera ya kulya. Naye ekikulu ky'olabamu nti mulimu ekigambo okulya. Naye nga kino kitegeeza ensangi zino bamanyi okugamba okuvaawo. Ngenda kukinnyonnyola. Kuba si kirungi ate kweyambisa kisoko ng'onnyonnyola ekisoko. Abantu okulwanagana, abantu okuyombagana nga tibakwatagana. Baalidde amatereke. Bwaga nti baalidde amatereke kitegeeza baayombye, baalwanye, buli muntu yalangidde munne. Ensangi zino kye bagamba nti mwana tujja kuvaawo. Tujja kuvaawo, tujja kulya matereke. Kitegeeza nti tujja kufaafaagana. Kufaafaagana. Yembeere efaanana bw'etyo kitegeeza butakwatagana mu ndowooza, si mu ndowooza yokka, nene mu bikolwa, ekiyinza n'okuleetera abantu okulwana. Nze Kirwana Sozi, mwebalinnyo. Yigwa Luganda mugabo tikidde.